I was not going to take it, but my name is Dominic.
Omani, Bafana Banzi Babonyaka Yumba, Nangin is on Kabazinoko musically. I am musically fit. Happy to be to be a baby. I have to be a singer. I have to be a baby. Kino, put a little once I eat one Mombasa. Muchinawa, ajjanjaba buli ndwadde eziruma abakyala nga bali embuto n'endwadde zitawaanya abaana olubuto lubuze ofiisa abaana embuto z'ofuna zizivaamu akyusa enzaalo oyagala muwala oba mulenzi ajjanjaba nabbuguma n'ebigalanga omwana atateredde munda olubuto oluyiseeko n'abaana aganye okweggula omwana alina endira mu bulago engozi ekulembedde omwana kye bayita placenta omwana amize alina kamuli oba alina kireego byonna musawo Teddy abikolako gw'asesema n'abuliddwa appetite akuyamba naawe gwe baalongoosaako akuwa eddagala n'ozaala bulungi asangibwa mu Kinaawa osobola okumufuna ku ssimu 07023382509 oba ku 07829679. Baby, I love you.
experience, man. Watch it. No one to know. Watch it. No what you don't know. Come back at the piano control. That's why I'm a combo. Come back and cool me down. Teddy Muchinawa ajjanjaba buli ndwadde eziruma abakyala nga bali embuto n'endwadde zitawaanya abaana olubuto lubuze ofiisa abaana embuto z'ofuna zizivaamu akyusa enzaalo oyagala muwala oba mulenzi ajjanjaba nabuguma n'ebigalanga omwana atateredde munda olubuto oluyiseeko n'abaana aganye okweggula omwana alina endira mu bulago engozi ekulembedde omwana kye bayita placenta omwana amize alina kamuli oba alina kireego byonna musawo Teddy abikolako gw'asesema nabulidwa appetite akuyamba naawe gwe balongoosaako akuwa eddagala nozaala bulungi asangibwa mu Kinaawa osobola okumufuna ku ssimu 07-02-383-259 oba ku 07-82-96-99.